onsasire onaze n'omusaayi ogw'omwana w'omuyika Yesu omye oli mu bulamu bwange ekibonobono ekiri ku bulamu bwange Mukama ntaasa leero njagala onyambaze ekisa ekijja njagala onyambaze omwoyo Mukama okubonaabona okubadde byefuna byange nga buli kyengezaako tekiyinza kulaba mukisa nga buli kyengezaako tekyeyongerayo naye ekiro kyaleero okuyita mu Matayo essula 2 oluyigi lwa 4 n'olwokutaano Mukama asumululwa kantwale ekisa ekyokusumulwa kantwale ekisa Yesu olwaleero wabirimu enjegere zikutuka ekiro kyaleero wabirimu enjegere z'omwavu ezikutuka wabirimu enjegere z'okulemererwa z'okutula okuva ku bulamu njagala okulaba enneema okuva gy'oli Katonda w'aba Katonda ssebo nsanyusa nange Mukama leka nseke ku nseko ez'abakukkiriza leka nenyumirize mu linnya lyo leka ndabe obuwanguzi bwo kuba engalo ez'obuyaniza obuwanguzi mu linnya erya Yesu gera maaso nga bwogamba nti Mukama nyaniza okwera ku lunaku lwaliro yegwe Katonda asobola okunkyusiza amagenda tambula ebigere bisatu ng'omugamba Mukama buli ekibadde kyakwata ekyano buli kibadde kyayimirira mu bulamu bwange olunaku lwaliro kitambula nze okulaba omukisa Mukama amaziga gange gakoma okulimirwa kwange gukoma essuubi lyange likomawo buli kigwi kyonna Mukama ekibadde kyasiba amagenda gange ebyefuna byange ne bifa yimusa eddoboozi okuba engalo ezoyogere Katonda w'aba Katonda ssebo owulira okusaba kwaffe Mukama yegwe yawonya oliya lyakosimye wulira omukyalo yakuba engalo ezo n'eddoboozi lye wulira omusajja oyo ayagala obujulizi ekiro kyaleero wulira omuweereza oyo Mukama waddeyo omutima gwe mu maaso go musinkane ekiro kyaleero Mukama waliwo abafuna obujulizi okuyita mu ggwe waliwo abafuna obujulizi okuyita mu kigambo kyo waliwo abafuna obujulizi okuyita mu kubeerawooko buli maanyi agasinga obujulizi Mukama olunaku lwaliro gakomezebwa mu linnya lya Katonda omulamu nangirira Mukama obunabi gye bali olunaku lwaliro ndagula ku mikono gyabwe okulaba omukisa ndagula ku mirimu gyabwe okulaba obuwanguzi ndagula ku ngendo zaabwe okulaba obuwanguzi Mukama ekigambo kino ekyaleero ssebo enjiri eno eyaleero Mukama lebeka ebigoba ekyusiza obulamu leka ebeka enjegere z'ekutula leka ebeka amaziga geekomya leka ebeka obuwanguzi bwereeta Mukama leka ebeka essubi lyekomyawo Mukama leka ebeka enjegere z'ekutula Mukama lwe Katonda w'aba Katonda ssebo basobola okukomya okusinda Mukama basobola okukomya amaziga Mukama basobola okukomya endwadde Mukama basobola okukomya eddembe Mukama eryabula mu bulamu bwaffe Mukama alangirira obwanguzi gye tuli Mukama nangira obwanguzi ku mukazi oyo nangira obwanguzi ku musajja oyo nangira obwanguzi ku muvubuka oyo nangira obwanguzi ku mwana oyo nangira obwanguzi ku muvubuka oyo Mukama waliwo abayisa abali mu masomero Mukama naye nga baliko ebyegyasiwa obulamu bwabwe naye olunaku lwaliro Mukama nagula ekigambo kyo ssebo omwoyo walongoosa Mukama omwoyo wasula Mukama omwoyo wayamba Mukama erako g'okubako mu kisa ekirala erako g'okubako obuyinza obulala Mukama erako g'oyamba mu maziga ago gaalimu erako namwandu g'osiika lunaku lwaliro erako oleka g'owerera olunaku lwaliro erako g'ozukiza mu kwagala Mukama erako g'ozukiza mu kukkiriza Mukama erako g'ozukiza muwoleza Mukama we Katonda w'aba Katonda ssebo erako g'okyusiza amagenda erako g'owonya ekigenge ky'essebo erako g'owonya ekirwadde kye Mukama yogera wabula omugambe nti Mukama olunaku lwaliro siva wano nga toyakoseeko siva wano nga totandiseeko waliwo afaana Mukama ng'akyusiza bw'alina ensonga eyakolesa yogera bw'alina ensonga eyakolesa ekiro kyaleero yimusa eddoboozi omugambe nti Mukama kimala ssebo nange olunaku lwaliro Mukama weweeyo wiiki weweeyo omwezi mugambe nti Mukama ekiro kyaleero obujulizi bwange ssebo leka mbeere obujulizi Mukama obadde tobuliiwo kyendi ssebo eneebeere wiiki yange Mukama guno gubeere omwezi gwange Mukama guno gubeere omwaka gwange Mukama kitange ekibadde ekyasiba ssebo we Katonda w'aba Katonda we Kabaka w'aba Kabaka we Katonda wa Isirayiri bwakomyawo essuubi Mukama bwakomyawo obwanguzi Mukama nangira omukisa mukazi oyo nangira omukisa ku musajja oyo nangira omukisa ku mukazi oyo Mukama
ekibanja kyakwatibwa kiteebwa okunakumaliro mugambe nti Yesu buli njegere zonna ziragira okutta ziragira okutta ziragira okutta ziragira okutta ziragira okutta esasula ebyofuna byange esasula amagenda gange esasula obweyasa bwange buli ddongo lyonna Mukama ekisiraani kyonna Mukama buli sadaaka yonna Mukama mugambe ekoola omuliro Yesu ekoola omuliro Yesu yita omuliro gwa Yesu onakulwayo yita omuliro gwokya ebikoliro yita omuliro gwokya ebizikiraani yita omuliro gwokya amango yita omuliro gwokya lyamaani yita omuliro gwokya ebitamu yita omuliro gwokya amajini yita omuliro gwokya ebisamu mu linnya erya Yesu yita omuliro mugambe Yesu nyamala omuliro leero buli ekisirani ekibadde ekya nyamala buli ddongo eribadde lya nyamala buli kikolima ekibadde ekya nyamala buli sadaaka ebadde ya nyamala buli kitambo ekibadde ekya nyamala oba nakijja ku musege oba nakijja ku mukazi nkisasaamu na muliro nkisasaamu na muliro kisasaamu na muliro kisasaamu na muliro fire. Come on. Come on. Come on. Come on. Come on. Come on. Every demon, every sickness, they're changing on the new mayo, they're changing on the Kendago, they're changing on the Sabo, they can't go right. But in the yes, fire! Yabalamanya galuba ebyokola yabalamanya galuba amasimu yabalamanya galuba ebisaba ekiro kyaleero kikyo enough is enough enough is enough mugabe yabalamanyi Yesu agaluba buli lwale agaluba buli bisaba ani yayogera ekigambo ku bulamu ekyokubonawo ani yagamba nti olizuula ani yayogera nti olibonaabo obulamu bwonna buli kigambo ekyayogera ekyoli mu linnya lya Katonda bulamu ekiragiro olunaku lwaleero buli kikolimo kyonna buli sadaaka yonna buli mayembe gonna yabala omuliro mu linnya erya Yesu kutega ati waliwo yasindika salajo oba waliwaako kolimira oba waliwaako kolimira ndagira buli ddongo eryambala obulamu ndagira buli kikolima ekyayambala obulamu ndagira buli sadaaka eyambala obulamu ndagira buli makiri ge basinkana oba wagasanga mu kkubo oba bakusindikira masindiku oba bakukambaza wambaza oba bakakusimbira boolera waliwo abasinga ennyumba nga ziremedde ku musingi ne waliwo kye basimba mu nnyumba yo naye olunaku lwaliro njogeramu omwoleso bwa Katonda buli kye basimba mu kyokola buli kye basindika woolera mu linnya lya Katonda wano faayo ani yasindika ekyokola ekyayingira abaana bo batandika bagezi mu kusoma kati omwana yasiribwa ne bagezaako okusoma amagezi gaabula njogera olunaku lwaleero njogera olunaku lwaleero buli ddongo lyasindika eryabalo mu kusoma kwabwe mu buyivu bwabwe mu linnya lya Yesu niragira okuvaawo waliwo eryasindikibwa fiizi abule buli lwotuuka mu kiseera ekyokubaweeru fiizi n'akubula mu linnya erya Yesu mu linnya erya Yesu mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda leka akutule endagaano ezo omwana wa Katonda leka akutule amaanyi ago omwana wa Katonda leka akutule sadaaka ezo mu linnya lya Katonda wamu waliwo abali mu kifo kino ne boosabirwa ebirooto byefunafuna byakufa ebirooto byefunafuna ogwa mu ntaana ebirooto byefunafuna ogwa mu biwanko buli kyogesaako okulagiramu obeeragaana abantu atera obuwangula bw'ofuna ebirooto ebyengeri ezo
mulinya lya Katonda nabo ukutulaka bimanya amalimu kafewo mulinya lya Yesu. Waliwo mutwali wamu buli ssawa lwesiwera musabo gw'emisala ofuna ekintu ekikwata ku mutwe n'owuliranga omutwe guzitoba n'otandika owuliranga alina kabunguluze n'otandika ogoza ndabika sinywa bulungi naye ndagira omuyogo ogutula ku mutwe gwo ndagira omuyogo ogukyalekubanga obulamu bwo ndagira omuyogo ogutula kyono mu linnya erya Yesu mwemmangwa bwe muwulire kato mumufaako mu linnya erya Yesu. Yours the power of the Lord is saying. Show your church to be like you. Show your church to be like you. Waliwo abamuulezi b'essawa 8 ofuna ekirooto ng'ofuna omusajja akukyalira n'abeera naawe mu mukwano ndagira olunaku lwaleero buli mwoyo gw'abasobolamu buli mwoyo mu linnya lya Katonda namu waliwo ekyoyo ekyo ekyakwagazibwa waliwo omukazi yakisindika gy'oli buli ekitya bulago bwofuna obukyali eri omusajja wo mu linnya erya Yesu. Mulio kikute buli mwoyo ogubadde gw'ossa obulamu ngulagire kutakati buli mwoyo gwonna faayo mu linnya erya Yesu. Mugambe nti Yesu buli mwoyo gwonna ngukutula kati na mulio tera mu linnya erya Yesu. Ekiwakana n'obulamu olunaku lwaleero nkiragira okuta yimusa emikono gyo agulosekere yimusa emikono gyo Yesu ndagira buli musi obadde ku muntu yenna obaana ababulabi Mukama mbulagira omutakati oyo afuna ekitula mu kifuba kye mulagira okuteerwa oyo afuna ekitula mu mutwe gwe mulagira okuteerwa oyo afuna ekitambula mu lubuto gwe mulagira okuteerwa waliwo omugumba oyo Mukama asula kati amaanyi agamabi agayambala obulamu gamuta kati mu linnya erya Yesu. Oyatera okuwulira ekitula kyetolodde obulamu bwe waliwo awulira ng'omutwe ogusitowa nawe nkulagira okuteerwa kati Yesu akusumwe waliwo awulira omuliro mu bigere byo nawe Mukama akogyako ekifo ekyo kati okukozimba kw'obulamu okuvaawo waliwo akoze bizinesi naye nga buli kyatandika efa nawe Mukama akuta kati ekibadde kyakusiba mu byokola kita ofuuse kisekere ofuuse ekyokuguyungulwa okaabya amasimu olwendaba mu kifo kye omanyi n'ennaku zozukuka n'otuula n'okaaba ng'olabye embeera ekusika obulamu obwo nekwesako sikala waliwo omulala ndaba ogenda funa ekyoto ng'olaba waliwo omuntu ayira ennyumba yo obula ogenda funa ekyoto ng'olaba bakwambaza ebyambala ebijja naye buli ekibadde mugabo kivaawo lwaleero Mukama obulamu abusumba amaanyi gaago
Keswa kusura waliwo omulala ogenda kulaba omwana ne mulabemo ogenda kuba mulabero Mukama akwambasamaanyi kati ebyo ebintu byobadde ofuna ng'olaba okwawo ng'olaba empologoma sikugoba ng'olaba ente sikutomera Mukama akwambasamaanyi kati yabalamaawo oyo abadde mu maaso g'omumegge waliwo onaofunanga ebyotungulaba oyimusa mugwanga nga Kristo akuyimusa walina okukkiriza walina amafuta nimwaddamu okufuna ekirooto ng'olaba tokyasobola kuyimuka nga buli lwoyimuka waliwo akusika nemusajja akussayo waggulu oddayo gye wali ebyambalo bikuweebwa leero ddayo buli yakujja gye wali buli yakuwalula mu kifo kye walimu buli yakusika n'akosa wansi olunaku lwaleero Yesu akussayo oddayo mu kifo kyo abadde akusika amaanyi ago agakuwanula Mukama agatooza kulwaliro wagenda bali mu kifo kino naye oliko emyo gya famire giwakana n'obulago gigamba tojja kweyongerayo tojja kuwangulayo ndagira lubaala ono alondoola obulago ono lubaala alondoola obulago buli mwoyo ogulondoola obulago bwekika kyebwamo ndagira kukufeeko kati